Saagala kuyomba na pornstar. Wululu, wululu, yiza, yiza, Siyomba yiza, na yiza, yiza. bapornstar. Bw'oba oli muzanyi wa pornography, nze siyomba naawe. Obumalirivu obwo buba somewhere. Ozanya blue Ng'ate movie nga nange nyomba ng'ate naawe. Wasooka mukola massage. Oluvannyuma lwa Kafuta okukola omukolo ogwabadde omunyuvu omulungi ennyo nnyini ddala, ate kazzeemu buto okubeera nga kabikkuka wakati wa Kafuta n'omukyala oba omuwala amanyikiddwa nga Pretty Nicole. Kafuta over the weekend nakuleetera omukolo wanino nga n'abantu tebanababeera nga batandika okubeera nga babyogerako. Nze ku SMX Media ne nkutegeeza nti Kafuta yamaze dda okubeera ng'abiteekamu engatta asobola okubeera ng'ayanjula mwana munne amanyikiddwa nga Deriki. Kyategeerekeseeko nti Deriki ye mwana mulenzi yennyini eyabalwanya ye ne Pretty Nicole. Ye yamaze n'akifuula official eno owa Kafuta oluvannyuma lw'obulumi Kafuta bwe yayitamu. Bamukutte, bamusibye, bamututte ku alimanda, bamusalidde ekibonerezo, agenze yeeruzira, bamusibye ebbanga lye bamusiba. Final ne bamala ne bakola ki? Ne bamuta. Kati final ate olutalo luzzeemu buto wakati wa Kafuta wamu ne Pretty Nicole, ng'ebigambo Kafuta byali mu kubeera ng'aweereza Pretty Nicole tebiwooma wadde n'akatini. Kwegamba bigambo oli ali mu kumuyita muzannyi wa firimu bwekinaakuka oluvannyuma lw'akatambi ka Pretty Nicole ketwalaba. Kwegamba akatambi kankakuwa okerabireko, naye nga sinabeera nga nkakuwa, kankusaba subscribing ano ku SMX Media, tujja kubeera mu missing updates. Na nzikiriza nkutegeeze ku Sheikh Sebugwawo aze okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gyangalo, otawaanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheikh Sebugwawo aze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku eyo ennamba y'essimu, tojja kubeera nga wejjusa. Kyokka bawala mmwe, nze siyomba na ba pornography actors. Mugende muzanye porn, muzanye zi blue movie, muve ku bantu, kubanga nammwe baasirize mwali mwagala babakolere ne bigaana, abasajja ne bamugaana, omusajja n'akuloopa. Kati bwe bulumi ku mutima, obulumi buviira ddala ku mutima, ku ggumba. Obulumi buviira ddala ku Ate ggumba. bweruma, naye balye ku nnaanansi. Omusajja waba Balye ku yakugaana nnaanansi, bakakanya obusungu.